si ya 99 olunako olwaleero wali enaalya eina abagambibwa okuba nti nno bazibu babe beekutte oluvannyuma lw'okuwondera emmotoka yaabwe nga bayambibwako abatuuze abatandise okuwondera ne babeegattako era emmotoka eno tugiyimiriza wali enaalya nga waliwo omuntu owa bulijjo agyesiise so mubaddemu abantu babiri era nga bano oluvannyuma lw'okwekebejja emmotoka yaabwe tusanze ng'erimu ebyambalo bya UPDF ne tusangamu ne ssente miliyoni 10.15 ze tutte ku poliisi okunoonyereza kwe tukoze kulaga nti waliwo omukyala amannya n'amatashatra ng'abadde akolera hardware emu erungujja kigambibwa olunaku olwaleero ku makya w'abadde agenda okutwala ssente mu bbanka abazigu bano mu mmotoka yaabwe yanuwa bagiyimiriza ne bamuteekako empingo ne bamuyingiza ng'omukwati era naye ng'ekigendera kibadde kyakumubbako ssente olubadde okutuuka mu kiwanga ne bamusuula eyo n'akuba enduulu abatuuze kwe kuwondera abantu bano paka we bakwatiddwa era ssaawa zino bali ku poliisi yaffe y'ekira balindirira okuba nti no bakwasibwa n'ebizibiti poliisi yaffe ey'enateete omusango gye gwatandikidde era ebisinga eyatujja batubibabuulira.